Kusawa nga nyeze ncha ya lero, enti sebuti kidaba tuzebe ndeje Bongole Zone, ekisangi wa munisipali ya Makindye Sabagabo, omuzigu atategere kese manya na javude walumbi ya makagomu kubatuze na abu kechukomela, olunasabo kumuwe nsimbi eziri omubukadde butano nga watisatiso kubatu usako obulabe. Wa ingi dena ingira mnyumba, wabade wagule, atandikide okubagamba, mlete sente milioni tano. Uwamu kete tulina sente milioni tano, na agamba ngeenda kula chi, ngeenda kutema omuko omu. Ono abadde yeebagadde Jambia bw'alabye ensimbi za saba tezimuweebwa kwe kutandika okutematema abaana abadde mu makaga n'ebiso ku mitwe wamu n'awalala nga kubatemeddwa kubaddeko Atayire Lucia ow'emyaka ebiri, Ampayire Maria Zoe ow'emyaka etaano, Musime Blair ow'emyaka omusanvu wamu n'Ankunda Godias ow'emyaka ekkumi n'ena. Wateme asose omukazi n'alaja na kankubire bawa nga akolechi alete sente kati ya unasiriki nasirikirira mu agenda nga sente zireta namugambe motoka yili limpe sumizo kye motoka kati omukazi bwawade sumizo kye motoka kati namuyamba ne wabawo mulala akonko na wabweru bayisa abatuze ne bazingako omutemu naggalawo n'agamba agezo okugulawo ruji naye gwentema kujja wenze mumpe sente zenjaa nkolechi mfulume kati embeera bwe badde eriyawo ne bakwira polisi nekola obwangu bwayo polisi bweze ne mugagulawo n'agaana okugulawo n'ayongera n'atema omulala naye kati oba sente zibadde zibatannaba muwa kwe kukwata abaana n'abatimaatima abaana bana kubaddeko ab'omukyala babiri nga waliwo n'omugenyi eyamukyalidde naye ng'alinako babiri bonna abatemyetemye naye omu y'asinze okuyisibwa obubi. Abalabyeko n'aga bwe bagamba nti ono bw'amaze okukola ebikolwa bino eby'ettima yeekwese mu ssiningi y'ennyumba eno poliisi gye yagadde okumujja n'alema olwo kwe kumuwerekereza amasasi agamujembulamu bw'ensi eno. Nazo zireese obuzibu kati bw'olaba ng'ono omuyenzi ennyingira gy'ayingidde ebyo balaba firime by'ekikomando bano otuuka n'owamba abantu mpa ssente mpa ekisumuluzo ky'emmotoka mu bwangu obw'ekipe ekyawaggulu kikulaga nti bifirimu bye balabeeramu naye biyina kye byongera okubbyo ye ng'okumujja yabadde wa bulabe nnyo ng'akutene Jambia kati ekivuddemu ne bakuba amasasi eri waggulu mu siringi n'abuukayo n'agwa wansi bwagudde wansi n'afuna omufaliso n'ajja ne yeekweka muli bwana ekyomukisa omulungi poliisi nekola omulimu gwayo nemukuba amasasi kubanga abadde obedde afuuse seteni ekitiisa ne Jambia agirina tugenza okulaba ng'ali ku ttaka. Oluvannyuma poliisi omulambo gw'ono egujje mu nnyumba eno ne gutwalibwa okwongera okwekebejjebwa. Tutuseko mu ddwaliro awatwaliddwa abaana bano abatemeddwa wabula nga taasulewo taasibewo yali ku mimwa era ng'omu ku b'enganda gwe twogeddeko naye atubuulidde ku mbeera y'abaana bano mwe bali. Bagenda kutereera kuba bali mu kukolebwako eddwaliro ne twandisuubidde nti lwe ddwaliro etwesiza oleetamu abaana bajja kukolebwako era bali under treatment tubawadde omusaayi bajja kugufuna. Ekituleeteddwa okuba nti obuzibu nti omubbi attiddwa tetutegedde kigendererwa ki kyabadde nakyo mu mbeera emu oba endala kuba omuntu otuuka okufuna omutima ogutemaatema abaana olabira ddala nga wayinza obba wabaddewo ekigendererwa so ekitukoze obubi nti tetukifunye kuba attiddwa. Abatuuze n'abakulembeze ab'enjawulo bavumiridde ebikolwa bino eby'ettima. Naye abaana mbabuulire abaana kakuli nammwe si bazadde bammwe be babaliisa naye mugenda ne munoonya ekikumi. Embeera ng'eyo ey'okuteekera abantu ku nninga bamanyi sente gye zibeera yaani yabagamba abaffe nti sente zibeera mu mayumba. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirano Luke Owesigire akakasizza ettemu lino era n'ategeeza nga bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku mutemu ono. Poliisi ekatwa eri mu kunoonyereza ku mbeera ebadde olunaku olwaleero ku ssaawa nga nnya mu bitundu bya Bongole Zone mu Ndejje Parish Makindye Sabagabo wano mu Wakiso District yalumbye amaka g'omukyala
Miss Ayebare Anita. Miss Ayebare Anita zibadenga sawanya ngali mukunywa cha ngali mukulya chancha ne abana be. So wabadde bali mukulya chancha waliwo omwami ayingidde makagaabwe n'atandika okubasaba ssente. Kigambibwa nti wabadde babasaba miliyoni 5. Era n'ateekawo embeera etiisa nti wabadde bazimuwadde jjabba tematema. Ky'omukisa omulungi omukazi ono yeenunudde n'akuba enduulu esombye bannakyalo ne poliisi ne bajja okulaba ogubadde. Wabula omusajja asobodde okwesibira mu nnyumba n'abaana era n'atandika okubatema. Poliisi okozesezza eryanyi erisaanidde n'emenya ennyumba eno naye nga ng'omuzigo ono gwe kubye essasi erimutiddewo. Kunoonyereza kwokutandise naye ng'omulambo gugujiddewo ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago ng'abaana bano abana bali ku bisago eby'amaanyi ku Nalujja Medical Center esangibwa okubatabata. Kunoonyereza n'ekigendererwa kukutandise kumanya ebikwata ku muntu ono naye essaawa zino tetunabifuna era we naba bitegerekese tujja batwabulira ebisingako. Sadat Lubega yabadde okuladeota TV Amasukkulumu.